our party, and you be is our party, Chagulani is our president. Daba kadasing flow with the momenti yulira. Mweva lenyo mweva kukuleko mungaro. Nakawa wali mwepai. Afene waza, kona wali mweza kioge beko. Nakawa, kira lika wali oka indisipini. Nesiku kanyi yoke, nafine tukulila elubaga ne machilingi. Nakawa mweva kukuleko mungaro. Nina wakulila nyo mkutu, kukumaba kule mbeze. Bandange, mkonsuwe sezi nela chika. Nemwe bali nyo kila vika mwekola muko omulimu. Nomba de nebugu akagutia kajota kola chi. Kabula mwe bali nyo okufuko kula banga ekibina kyengero kwa de discipline. Namwe malonze ba focus kya persons mwachi usizo uyinza. Nemuteka teka. Eh consequence ndazaje ze zichusa focus you know committees zawe ekiraga democracy mu kibina kola chi. Atamu na mu kibina kya kutira muza democracy. Ila tuleka teka kona structures, ili tibitambule budu unji. Tuhuli ziganya. Tuhu kona ebe mfuzi, ebe li fomo. Ebe wanga kwebali, kwebali tambuli. Ebe nitu yetu ni mkola katiba nyewa neba sebo. Yako ni wanda ama wanga ambala la sifu wa basose. Newa no musebi ni yabiono na musebi ni yeno ni yina diyo mfuzi. Agenda gula chimu kuchimu. Watachikulanga achi disorganizinga. Kuchimu ni moku disorganizinga. Nga kanga kanga abantu. Nga bakwata, nga bakudakitinga, abalanga basiba. Lecho kola watu inaba political prisoners. Tuina naba, tawala ababula. Yakoze consensus kati ababula. Yababa lidewa. Agenda baba lidawa. Uwanga ta, yabatu wala. Tumani wala, agenda baba lidawa. Agamba bali kumi na munana boka. Nenga tumani wani. Akati ya kumi na munana lini na kubali buawa. Ilangi nakuta ni wakubuze chibuze cho. Digestration, wekwa. Atemta niko muba ajaba antu wafo. Kwa nga tujia kuwa tumazo kwe bumba bumba. Nga tumanyi namba getukula ki, getulina. Tuli ziganya. Mbeba za omuli mkwe mkola haba nyawa neba sebo. Musonyi wenzizele eti, mbade nyenze mkolo kwa Tuesday class. Saba sumba yetu yitse na tuza mwe gari. Yekita ambilo chiminisa. Ilanzi kumela wano ni mtu kilibumu. Nyora, kumani, kane mungu ili mkujuma na ye, mkudi langa mwini kende kebo kungiru kuzoka nye, ule kuanga liyafe. Loro nisonge yyo, president abatu mide, wakate na imo mwekele zidia nanga magendo dhali abatu wenda kawa. Mwela mu nyo. Esa wanyo na tutaandika national tour. Tuhuli zikanya, ila tukenda kenda anga tukubiza abatu kenda anga bewa nisa mjesta zizafe. Kujia kuya zika kuwa ndo kwa kulembeze, utani kenda kukwe mpi. Na ba kulembeze wa lala, wawelefele kwa president mtuwa, yetunye ndo kwa langa tulambula ekwanga. Banyamu neva sebo, mstaba neva ze. Ha, regional coordinator wafe, atenge focal point person. Mkula yongideka kwa point wale yu. Dovegeneza wakone, yetatone, ye focal point person wafu wa district. Abakulembeze mwenna abagestra abakozi omulimu ogw'ettendo. Bane mwebale nnyo mwebale ddala. Naye nekiraka mbebaza okuba nti no mwe mugenda ebintu mubigonza bangambye polisi eri wano okumpi ne mugenda mu maaso n'omulimu guno. Mwekubireko mu ngalo. Bakyagenda bakiza mpolampola. Kuwuliziganya. Kakati amawulire gafulumiriza nti nagenda ne nnangirira nti kadi z'ekibiina zaabwerere nedda. Kadi ya Rwasa, ne registration niyo wele. Kuhuli ziganya. Ndoza kili veli kiria. Mkula kwa nika mwini mchitako loge na mregister ya feino. Ya welele, ne kadi yo sasuri le mneka? Urukumi. Nemo bakasa razi umo msobuti abantu kwa nemba isa mwe gali, nemba ya mba kukwango urukumi, lui nzo kuzitowa, abantu wa febaga loku ingi, urukumi, lui nzo muka lulize, na lulize na kupili sato.
Nebo nyaba nawe no nsa rugali na urusatsura. Mukuru wa mwezo mukubira ko mungalo. Ni meya, meya ta ni mukubira ko mungalo. Nane gakunda ya bashikumi. Na speaker mukubira ko mungalo. People power. Eh, abakuru meze bitwinda barungi. So, the guest station iyo bwere le kadi yemeka. Iyo iyo rukumi. Kubanga kadi yo bwera ne da luwa no ne wali sutenga bina kadi. Ono bato to twenyirinde mulungi ba. Banyama ne basibo situbola. Era mukuru se mugoma jogede bulungi. Tutubola abantu baffe. Mulika abantu bayingira ekibiina. Oyinza okulaba abaana nga bava mu famire yenaali n'obatya. Abantu abo bona generation eyagala nkyuka kyuka. Ate bazadde baabo abamu babagamba mugende. Temwewandisa mwenaali mugendeeri mu kibiina ekiyina essuubi. Nolwekyo abantu baffe bonna mukole ki? Mubawandiike. National ID yageresa obuzibu ne tukigonzaamu. So national ID terera limitation. Naye nga kiba kirungi era abantu bamala okuwandisa mbagambe bafune endagamuntu ezo bazisecualinge. Twasudde balina ekizibu, abamu baazeewolerako ssente, abamu zaabula, you know. Kakati tuyinza kulemesa muntu kwewandisa nga yayingira ekibiina kye olwa national ID. Obukwakulizo obwo natwagaize tufutemako n'ekyemyaka. Myaka 16 omuntu yewandisa mu nopu mu myaka ebiri ajja kuba muti ajja kuba mulonzi kale tuli very strategic so tetubola abantu olwakala yaabwe olw'eddiini n'ebintu ebifaanagana ku bwebityo naye nze nga nkyali ssaabakozi w'eggwanga njagala tuwandisa abantu miliyoni abiri muli gestation eno nsooka I'm going to go to the house. I take it up with you. Nebaleko musajja nga yogeza yeka mu tenti kintu kya muwendo naye era tusaba bakiremereko tabayita n'abazi ebbali n'abaawulamu kubanga emisolo giyingiriza abantu baffe kuwuliziganya kati naffe tugenda kusituka essaawa era tugenda kubasitukiramu tubayambeko maliriza nga mbasaba tugenda kugulamu essomero lyaffe ku kibiina kya Nuupu mwakiwuliddeko twakoze essomero pulezidenti ekifo kitwalimu mu kusooka yakikozeemu essomero ery'omulembe twakikozeemu essomero ery'omulembe okuyigiriza abantu baffe ab'ebyobufuzi n'okubabangula nammwe abakulembeze okubayita mujye mu bantu ebyobufuzi enteekateeka ez'omugundu mu myaka egitannaba na kubeera mukaaga naye mulaba ebintu bikola ki bitambula bulungi kyokka laba tubeegayiridde mube ne disipulini ebibaawula bireme baawukanyiza ddala ate ne mweno process ekulemberwa abakulu bano mukikole wekale muneewalana oluvannyuma naye nonyo mugirekole itemu nga y'amaanyi nga temweyawuddeyawudde mubeere kimu tuweze abantu bangi mufune kye munaakayanira Speaker Wali, election officials, whoever, the government department, your government is ready. Sit down, go on, what you want to do with the community. But yeah, but I'm about to do. Ngabafuganya 7, a structure to our policy. The body, no, yet Yabum, next thing is a government here for Kolachi. So, Jagara clarifying up to Mutu, no, Tononio.
It's so good. One to launching a massive registration. To kubiriza, tutumutimani bulu ninyonti mwaku 7 ya toka, ya kuwata mkaluka. Uruwale otu wakalo kurake kuanga, local and international, ntimu Uganda, wanumunakawa, mwami museve ni taina uvantu. Echo, nina chikulanga tuli timu emu. Ebyo ufuzi, ebya interest, soke tubize wa. Omulimu noguno, abamu kumwe, mkutuwa lango gurusa agililo. Boba tutante mumanyi na effort. Na gata department sizanja ulokole la wamu. Abantu bangi batulonda na hebi no vietulimu tebabiteke ila. Bo oinzo kuteka waka meza ku, wo wandi sizo una kumiruzi banga kufinyo na batu kumi. Senga tubate tukoze mchi, mulimu. So yenso ngaluwachi, tutia tuongere, okuteka mukvai. Nti, ebi yu ilalami yonatu tubise kubali, na hiyo uvoli wafunga, uvoli kansala, uvoli anikatuli mulimu kwa atibina. Wetuta chikola, buliomu wali, haba yesiza wansi. So tubakubiriza, niteke mu effort nene nyo, okunga abantu, bajemu register zaba. Abantu bagale tibina chafu, kubabuli ya kuze kadi, asuka kumuronzi, omuronzi achuka na uvuka, na yai na kadi, haba ina wakulati. Haba ina wabilonga. Mwebio, o njagalo kuongero chiklarifai nanti. Mungkole yu kuongero kuanguiliza abantu. Bakama wafi batu dene baganti, omuntu ne wabata ina national ID. Mwandi kamrige stars Africa, stava ngalire dokulati. Kani njagalo chiklarifai. Omuntu ne wabata ina miaka kumi na mukaga. Afunechi, afunekade. Omuntu ne wabanga taina send. Mkuru registrar. Waliwe chitabe bali, nenga ulira ino wagazi. E chitabe bali mwawandi kiwa, naina afuka mema. Yatenga tainati, sende. So, babu ziza kukati zilien kate. Kati zino, registration eno process eso kabwe kwa, ebita, bigenda kuzi wae kuchitewe, demo digito. Babu, netinge register zizu zide. Ulawe kwa ina kade, kade ne mpia mwena mulimu register. Ulawe wa mkulati, mwemuli njagade nikwarifai. So, mwudu wa kutinyo wa civil national mobilizer, njaga lukungero kwa satinga, nti, tutuwa roo hude, fawa kule mbeza wali wano kwa gazi saa. Kanukani nga kagumi, kwa gazi saa bantu, wachiba ino kufuna kazi zaache, zeni yupi. Ne constitution ya bwanga ekwogera ku article abirimu mwenda akatundu akasooka e nti omuntu yenna ali free okwasosiatinga omuntu yenna wadembe okuyingira ekibiina kyonna kyayagadde akaseera konna kalagaliddemu alina eddembe eryo okufoominga union okuyingira mu kibiina kyonna eragali. Awo nno tutambulira mu constitution y'eggwanga. Njagala okwebaza Katonda nti tuyigirizibwa ku core values bangambe nasanze baziyigiriza. Core values ekibiina. Core values the principles ekibiina kye zirina okutambulirako. Discipline kikulu. Eno yu nari discipline. Ndara baka kasa. Aizo wolo so utasanga kifo. Singati batamu jide kundono. Zajibina. Ate, saka la tukompromisi nge. Ngawe kwa atani sene kwa mbali. Mkabe wa pedi ya mbali na tukame mbusi. Eyo tukikasu kwewe. Kwa isibwa. Kusoma ya mbusi. Pali kinja kwa waka, netulia ishi kwa kusonga embusi. Mse mabuli ya mpala menta, wizo kupayo ni kabulinji. Neshi kwa zaka kwa kumbusi. Mwana kani kwa values. Mse mwamu mtuwa mkulistayo, atengo mtuwa ingira, pati ya nupu, nenda ila. Embusi, kwa pali. Dono songa hii, mwamono oza kututakutangu nila ku
nguzi echo namuwizo kutasanga kifuani kwa presidents ya kole kwa da kakati ukuta konga tunekili kanyamu sibu ukuta konga poikili na lisa ne mungu watu mlala wala le kwa ngalie nguzi ne mungu sonyi wa awo vandu zeo chini watu chakwa tutifundeko te wakila kwa mnyana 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 chovula manzi watu watu kendo kuingi sama members kumanga walwe ya ulo wakatua sympathizer ne member elati kwani kane kari za wele kumanga mungu wa ya kale chukina kaa ya ima kula angule ya mle chulo wakaso metuwa kena ko tosubula kumna amati nusu lukumi sibula mungu wa ya ino wakaso woku zibula Musoni. Did it too? Sikubula. Wala kale chibira. Wali wangu sakya mukadde. Atambula. Olugendo lwango kuja kuchitame wali. Naka na namene kwanga ino wadazi. Wewe chibira nina tena se. Otalo tugenda mu. Lwakwani kabantu. Bekumaza kwekanya obulungi kwango omuntu achuka chuka mubi. A changeable person is not a good person. Ona chuka chuka. Alina chitengetia. Naga naga. Zesamo. Nemu patena nango jukira kuni nani nani demu. Nani nani demu. Kamuli. Era kamuli nani nani demu. Vanga sana nenda vanga benga mupa chuka chuka. Era president wangu ya pita yale chikiliza nokshika la kamuli. President Chagulani. Nayo na lama mali kena na ya juzi. Yali president wa. Nima kantele. Hii. Matete msikana mwana. Na lama president wa ngeye nini na lama zaechi. Akuse ase. Nima mazani atala ha. Nama kantele. Petu kwekuta mchi. No. Awono sinema kwewa za president. Yala nonsi nasi. Ngamami na kumna mwizo, ngamami to not bind. The members that is in a so open and a card. You got it, you know. What did I have to show you? It's serve as a patron. No one show me, Jagalo Pasa, to Nuerere, Massima, to Tabuja, to get that to have a day. This is a new, and in your money, Bulungi, Zepor, Mugambe, Mayawanakawa, era manyikiddwa obulungi nga Mr. Thank you. Mr. Solution. Aha, wanyongedde ddala. People power. Power, power. Amanyi nga temulina. Dictator tunamutwa. Enjala. Kale, babikolako, babikolako. Temujja. People power. Power, power. Power, power. People power. NUP. Everywhere. Platform at Tongoza Encola and Kurenyo Yokubanti Tuanisa Bamem Babachi Bechmina Xingo Nene Xingo Ganzi Xinga Mani Xingo Kwagarwa Mu Uganda, the East Africa, the Africa.
kikulu nnyo era ddala kisaanye okuba nti tuwandiisa abantu baffe bamanyire ddala tibe bannanyini kibina, bamanyire ddala nti struggle ey'okukyusa eggwanga eri mikono gyabwe, kubanga bonna ewandiisa n'okwata kaadi eyo mu butuufu bwayo nga togikutte lwa bigendera birala, amazima ojja kuba okutta struggle mu ngalo era nga oli musaale mukuwabantu Uganda yanonolwa. N'olwekyo yenna ayagala enkyukakyuka mu Uganda, tulina baganda baffe abasuubuzi abakaaba emisolo emiyitirivu ennyo, ekyennaku nti oyo yennyini asaawo emisolo egyo ate gye bagenda okwegayirira abagirewo ki emisolo egyo ekitasoboka era ekikyamu. Kirungi nti basinkanye Mwami Museveni emirundi egiwera naye nga bwe bagendayo anyumirwa mbala bako abalabanga mu katuni n'abagamba temuntiisatiisa n'abagamba zegenda mu ggulu, lwaki teyabawa n'ekiramba ki n'ekiramba kijeyo n'ekiramba kijeyo nga bwe yatulaze nti ennaku ze zikoze eki ziweddeyo. Era emirundi mingi gyonna gy'asinkanye abasuubuzi talina kyakoze, abasekerera busekerezi eno bo ssente nga bazoonona nga ebakola ki nga ebaagala mu malwaliro teri ddagala, enguudo binnya, amasomero abaana bagendayo bugenzi teri kusoma, enguzi efuse enguzi, ebizibu biyitirivu. Saasira nnyo abalowooza nti Mwami Museveni ebizibu ebyo agenda bitereeza nga bigaanye oluvannyuma lw'emyaka amakumi ameka ana. Olaba nange mbadde njagala abalongo naye nabafaako kati baagaana. So Mwami Museveni abakyaloota abakyasuubira tiwaliyo akalungi akajja bakootakoota bugaaki galumonde. Era amagezi getuwa bannayuganda, amagezi getuwa kasiita, amagezi getuwa ebibiina byonna ebikaba olw'omusolo gy'omukisa guze mujje muwandiise mu National Unity Platform. People power! Mujje muwandiise ffe tugende wali tuyingire State House kyetusookerako emisolo gyonna egyo kugisazaamu. Amaanyi gali mikono gyaffe, n'olwekyo tugende tutegeeze abantu baffe nti twewandiise, wewandiise uve mu bwavu, wewandiise omwana wo asome, wewandiise ng'omulimi ebintu byo bifune akatale. N'olwekyo tukubiriza Uganda yonna abantu mwewandiise mu National Unity Platform. Guno gwe mupiira ogusembayo gwe tugenda okukuba, gulina okuyingira akaki akatimba nene tukayuza n'okukayuza, luli twakayingira naye ne tutakakola ki ne tutakayuza. Kuluno tugenda omulundi gutya tusibira wa entebe mu ntebe. N'olwekyo bannayuganda tukozesa omukisa guno okulaba nga twewandiisa. Ensonga endala okwewandiisa kuno okw'abammemba ba National Unity Platform kugenda kakasa ensi nti ddala kino kye kibiina ekisinga ki ekisinga ki kye kimu. Ekyokubiri
kigenda okwongera okukakasa nti akalulu akaggwa ababadde babuusabuusa kuba tugenda kuba ne bwino ng'alabikira ddala nti twakawangula. Abantu abamu balina okubuusabuusa, twakawangula n'ebitundu 5-4 54% era results twaziraga wali tugenda kwongera okukakasa ddakalulu twakawangula. Ate era kikakase bannayuganda gyali mu state house yenna atandika okusiba obukugu bwe. Tujja tukola ki? Kubanga twagala twewandiise emiliyoni n'emiliyoni z'abantu nga bammemba. Oyo mukulu Muhoozi, mwami Butawahabulwa batandika okukola ki? Okwesettinga. Webabasaba basonyiwa bajje mangu nga bukyali. Webagala tubayambe tubafunire ekizayo bajje mangu tubategekere mangu tulabe gye tunakola ki. Webatambuwe ebinagira tebajja kukola ki? Byagala. Ekirala prosesen ng'abakulembeze bannakawa kitukakatako ffenna mtu wa watu ameingia tusitoke tumalolea kwa kanisa kwa wakande wetu wani na wakulu so that we okay nipo chwani ka fese nyala mikatoja amema ya mema wakati wani te wani te bila te tocha tukenda kube chwana je fese za fese ndanga sibale ne filatu ni wani te mfana ni jibeyo fiti we Nina huka tono. So, jagala kuhamina over registers zizi no. Registers zili kuminasa tukuhanga parish ya suina kuminasa tumu nakawa west. Jagala zikuwa saa registrar wafe. Sebo, gena ne team yo. Kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Ogende otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Ogende otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Ogende otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Ogende otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Ogende otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Ogende otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi nizivu gena kute. Sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu. Jina nazotu wakala mpusi kukuwa saa. Otukilize ovuna nizivuwa. Nile sumi sebo, gena ne team yo kwa sakanye ovuna nizivuobo. Kazi wezili mpiti nivu.
era nazo twagala okuzikukwasa otukirize obuvunaanyizibwa ensumbi zigenda ku sebo genda ne ttiimu yo nkwasaganye obuvunaanyizibwa obwo kati ziwe ziri mpitirivu era nazo twagala okuzikukwasa otukirizeup tubera ku levo eyokubera memba obujuvu owa National Unity Platform nti era mu mbeera eyo wekwata ssente zange olukumi lwange nengula kaadi eno mba n'enkizo mba neesa okwogera ku nsonga za National Platform nga memba obujuvu era tubeebaza Uganda yonna National Platform olaba nga activity zitandise okutambula zivudde ku kitebe zitandise okubeera nga zikomawo olunakulwa ggulo twabadde mulaka wa constituency ne leader of opposition ne tutongozza enkola yemweru naye njagala okutegeeza bwe twamaze okulonkinga baabadde ne drive ne ŋŋamba kantambule n'abantu bano kaforesita kae kayirokere lufu ne nkadda waggulu naye bwe twali tuyita ng'abantu bajira tuyira ssente mu mamotoka tubaweera okukaadi awo ne tulaba omukwano oguli mu bantu naye nga beetaaga ffe okubeera bakyagulanyi beetaaga ffe okuowuninga exercise eyo era twatambudde nga tubagamba otutuuka mu kitundu nga tugamba kansala ono owekiwatule kansala ono owegundi gwe mulina okulaba owakungu owekitundu ekyo gwe mulina okulaba yagenda okubeera nga yakutuusa ku ki okukaadi era sente twazigaanye naye abantu babeera excited olwalimu bakandisi era yesitebi emuli twagala tukole tumanye ti netwaivu ne weba etambudde wetutuuka ebutabika tubagamba tuli wano wetutuuka eddaka wesisugamba tuli wano tubeere ng'abantu baffe bajja kubanga obwagazi babuyina kakati buvunaanyizibwa baffe nga abakulembeze kubanga yo the cream the cream eya NUP tosobola kubeera w'amaanyi nga gyova wanafu ne bwonaaba n'erinnya ng'omanye oli zito ne bwonaaba oyogamba olina ssente mmeka ne bwonaaba ogamba nti oli sereere naye ng'ekibiina kyo si ky'amaanyi ku gulawundi obaowera okubotakota mugalumonde so kino kye tuliko tuli gesitalinga bammemba ba National Platform tetuli ku structure tetuli ku ki naye tuligesitalinga bammemba bammemba era kwe wofuna omukisa yenna omuntu yenna abeera